Lero government yanjudde nongoseza moteka lya misoro liite excise duty amendment bill 2018 mwebaletidde emisoro emipya lyanjudwa minisita mezi byensimbi David Bahati mu parliament emisoro gino kuliko ogwokumwenge guyite OPEC biyango lwakutandika ebitundu asatu ku buli kikumi oba siringi 2.3 buli lita walajja kulibwa mu bintu byakuno ateddwako emisoro gya bitundu nkaaga ku buli kikumi nga ze siringi 12 walajja kulibwa mu bintu ebiva ebwerwasiddwako omusolo gwa bitundu 10 ku buli kikumi nga ze siringi 12.5 walajja nga wakunywerawo asiddwako omusolo gwa bitundu 8 ku buli kikumi nga ze siringi 13 wayini yakulibwa mu bintu byakuno asiddwako omusolo gwa bitundu 2 ku buli kikumi nga ze siringi 10 biri wayini y'omulala asiddwako omusolo gwa bitundu 8 ku buli kikumi nga ze siringi 8 obwongo omukolebwa ebyokunywa busiddwako ebitundu 15 ku buli kikumi eyatayimu ku bisimu ebyolukale oba ebyomuofiisi asiddwako omusolo gwa bitundu mobile money asiddwako omusolo gwa bitundu 1 ku buli kikumi mbutu asiddwako siringi 2 buli lita okuwandisa bodaboda empya kulinyisiddwa okutuuka ku 2,000 nga gw'omusolo ku zisako tekukoneddwako gavumenti eri yanjudde omusolo gwa siringi 2 buli lunaku eri abakozesa WhatsApp, Twitter, Facebook n'emirala mugina abaka ba palamenti bakubaganya empawa ku nsonga y'emisolo gino ate kyebanditadde emisolo ku bagagga abakola amagoba ate bo babaggyako misolo kati tosobola kusonyiwa mugagga sente zakuze ng'ate ku magoba noddira ate omuyini kasembayo n'akasente kafunye ku mobile money ate nako n'okaggyako omusolo. I support the tax on mobile money. I support the tax on WhatsApp. For using WhatsApp, if you cannot pay 200 shillings a day, then you don't even deserve to have a national ID. This is just 200 shillings a day, 70,000 shillings a year for using those services. I think we have to be a little patriotic. Abamu kwano bemulugiza kubanna aba NRM abadde bava mu kabondo kabo okuyisa emisolo nga tebabaddewo. Batuusewo nga tebamanyi na kyetwogerako olw'okuba bamanyira ogamba ai era bamaliriza bagambye ki ai. N'ekintu ebintu nebiyitira awo. Severe unfortunate. Kyokka balala okubadde omubaka Fred Mwesigye owenya busozi kawonti agamba nti eggwanga lyetaaga emisolo okuddukanya emirimu gyalyo. Naye ate ekibeera kya nnaku okuteeka omusolo ku mobile money tulina ebintu bingi nnyo byetusobola okugyako omusolo nga gavumenti bwa ddala twagala kulaakulanya nsi bwe tuba twagala ku extendinga tax base yaffe tulina buwalagi obusinza okwonoona abantu bwe tuyinza okwongeza omusolo kampuni z'abagwira nnyingi nnyo baziggyako omusolo ne baziwa tax holiday ate nga tezibenefiti nga tezijona muntu munansi obeeri lutale nerekyo nakasibwa kusakidde guli ino lwabukedde TV.